Engeri entuufu gy'ogenda kuba nga ofumbamu obusera oba ng'okozesa obusera buno ng'ofuna amazzi agalinga ttaapu abasheshe ge baleeta, nabalagiriyadde engeri gye bakozesaamu ekitiko ne okra. Abantu bangi muli omu nga bamukozeseza obusera naye buganye oba eddagala eddala ligaanye. Basupadiye wange bwe mulikozesa obubi, nze ndibawa mu butuufu bwalyo. Mwe mudda ku ddagala ly'amazzi lya mulundi ogu gumu ne wekkatire mwaka ku mwaka. Supadiye wange, ate waliwo alinako y'omulundi ogu gumu buli muntu alina sisitimu ye ey'omubiri engeri gy'akola ki gy'aba nga eddagala limukolera. Naye bwe gweyitakulya munnange eyeemulugunya agamba buno tofunye mazzi galuddewo, njagala owulirize bino wammanka obeere nga oyiga engeri gy'ogenda okuba nga weefako nga osumulula ensulo zo nga zireetera taputapu abalina abaami abagala obbayira amazzi agamansuka n'ag'ekigero naawe gw'oba olina okkomako okusinziira omwami g'ayagala. Kansooke nkuyitiremu engeri gy'ogenda okuba nga ofumbamu obusera. Then maisawo nkuteremu eddagala erisumulula ensulo okuleeta amazzi ga taapu. Naye nga hello everyone, it's me and I Musawo Masewo. Naye nga biweetaaga si bingi nnyo, weetaaga buwunga bwa busera na mazzi gokka. Awuliriza paka ku endi omanye engeri gy'ogenda okuba nga ofumbamu. Ekisookera ddala, njagala okole obusera obuli fermented. Mugenda kumbuuza bwe butya, ngenda kuba mbukubuulira engeri gy'ogenda okuba nga okolamu obusera obwo munnange okusinziira bw'oba oyina ewaka. Bw'otoolako obutinitini, nzegereza ku kintu ekitinitini naye simanyi baagala bunywa ewaka w'oli, obwenkana ki obungi. Ofunayo obusera butini, obuteeke mu kadiishi, obuleete. Omala okuteeka mu kadishi nga wafumbidde wali amazzi. Amazzi ago nga ganyogoga, siga mu friji obula amazzi aganyogoga aga bulijjo naye nga wagafumbyeko. Olumala ojja kukwata amazzi ago okusinza obusera bw'olina, oba nga wakozebwa kikopo kimu oba bitaanu, yiwamu amazzi ago otabule bulungi nnyo ng'amazzi gawoze, sigambye ki mafumbe, otabule bulungi nnyo. Olumala okutabula ofune olugoye oba ekintu kyonna obikeko bulungi nnyo, otekeddwa kufuna kintu kiri mu fomu ya lugoye oba katawulo oba kiki naye nga tokikozesangako ng'omanyi kikola ki gwe mulimo gwakyo ogwo. Olumala okubikako osobola obitereka ennaku bbiri oba ttaano, kisinziira obudde bw'olina. Gyokanya obiterekako ennaku eziwerako gy'ebikoma okubeera fermented, ate ky'ekirungo ekiba kisinga okuba nga kirungi nnyo. Kati wonaaba omaliriza ennaku ezo ttaano oba aterese bbiri zonna z'okoze ki z'oba oyagadde, making sure ezo ennaku ettaano oba ebbiri oba esatu z'obiterese otabulamu omulundi gumu ogumu buli lunaku, ne biba nga bisobola okwekola obulungi. Bw'oba omaliriza bisaanukuleko ofune akasengejja, obeere nga obisengejja mugali amazzi, musigale mubiri ebikanja bye twagala musimaza gukoze ki gw'osengeza. Ebikanja biriba byakoze ki byekozeemu nga omwenge atayisanko ku mwenge munna egenda obuuze omwenge ebikanja bye biriwa. Kati ebyobusera biri munnange biba byekoze dda bye tugenda okuba nga tukola ki nga twagalamu, omale obiteeke wali. Olumala nga wafumbye dda amazzi go agookya obulungi, olumala obikwate oteekemu okusinziira ekigero ky'olina. Nze simanyi kigero ky'ogenda okuba nga okola ki nga okozesa, awo nkirekedde ggwe. Oteekemu gali amazzi amafumbe otabulemu. Bw'oba omaliriza okutabulamu, teeka ku ssigiri oba ku kyoto oba ku kyotaddeko kyonna, obeere ng'okola ki, obeere ng'otokosaamu katini. Bwe biba nga bitandise okutokota, ojjeko oteeke wali ebbali. Bw'oba omaliriza eyo prosesi ya fermentation, ogenda kuba odda ku step eyokubiri, obeere nga osobola okukola ekirungo ekireeta amazzi agasamuka mu nnyunguli. Kati njagala odde ku step 2 gye ngenda okuba nga nkugamba, wuliriza. Naye ojja kuba ofuna obusera obulala okusinziira amawunti gye wakozesa wali, obuteeke mu kabawulo, obeere nga ofuna amazzi aganyogoga nga otabulamu nga ofumba obusera bwa bulijjo. Eyo process bw'etyo weeri, obeere nga obutabulamu nga wamaliriza dda wali okufumba amazzi go agokya obulungi agakyali ku muliro, ojjemu oteeke mu muki mu busera buno bw'otabudde n'amazzi amabisi aganyogoga, omale oyiwemu, obeere nga oteekamu w'otabula. Mwena mumanyi okola ki okufumba obusera, teekamu nga bw'okola ki bw'otabula, bubeere nga bukola ki nga tebukwata bimeremere, nga bwekola bulungi nnyo neera ng'obusera bwe bubeera nga bw'ogenda okuba ng'obunywa. Kati w'oba obimaze ebyo, ogenda kuba obuteeka wali ebbali eddakiika 15.
Bwoba omalirize no step 2, leta buli obuli fermented bwozengwa okola nayo omaliriza kweye sawa normal nokwata kubuno kweye sawa sigama manate buitawo chi luna kubina bitu bibulize bulungi yasi bibulize ngo wandika obibanga bi confusing abiwulirize oleke kubanga okola chi nga okola ensobi so obusera buno we mirundi ebile obuli fermented ne buno obusembye okubanga bukolebwa nga ofumbo bwa bulijjo ogenda kuba obugatta wamu obutabule bulungi nnyo olumaliriza obuteke mu kadomola oba mu kintu kyonna kyotandika mu oba nsuwa ebukola bulungi nnyo ogenda kuba obikako obiringa osenangako nga bwenywerako munnakaba kanyuguka bulungi nnyo nga bunywa ku makya nekawungeezi oba n'emutuntu ojja kuba osobola okufuna liri eriza eringa taputapu erisa mukacyovolaba nga abasheshe amazzi kizibu kyabwe bakula bakolaki babunywa bazadde baabwe nga babubakolera nabo sinakindi okuba nga befako mu ngeri bwetyo. Atenja bako ilayo video, yeshinyonyi aba sheshe, chibafunia omwana omuwala, ni wabu kwa edagala, na haba ngachukoza sanga achari muto, wagende na mbufumbo, aba aina amazi. Aba sheshe aba basinganga waba kwa edagala ilongo achari muto, ne wakula ni wanutuka 67, oba 70, ya aba achari uwerize, ngalidi nani stop, mba gaspadia bange. So na hame musa ya mweta kwa kuchima nyako, asugula kubanga yeta sanga, na chukulilo mwana wenga muto, munange, subscribinga, obelenga omanya video ezijja maso oleke kusubwa kantu na kamo kubanga video eyo nje jikola ko masawo ate abakozesa buli kimu ne mubanga mugamba temufunanga kutonde ya tuziba spadia bange obuga kozesa bubi ate obonyolende ko kawanga katini no banga opwa mangu ogenda kuba okozesa dagala lino nawo obelenga ofuna eliza elinga tapo nyagala ofune dagala elizi bukula ensulo oba emsuwa jo ofune neri appetite ba spadia bange obelenga nga olinywanga ngonyone dagala lya amazzi tojja kulemwa kola chi kubanga ofuna amazzi agalinga tapu edagala lya somisa da ku YouTube channel yange manya bino musawo mase kweriri eri appetite eri ezibukula ensulozo oba enseke buli kimu ko ekiri just genda yo oba subscribinga obirenga chintekanga nga tosuba oba edagala lya amazzi kati kageze ojja kufuna olutungo tungo obirenga olinywanga ku machane kaongezi buli kimu na somisa da ofune akaye yo obirenga kola mu powder obirenga okanywanga obirenga otawazange nanda obirenga onyo kitondo kirungi nyo nokujayo akasu ojja kuba neera ofuna olunyereketo nalo lujja kuyambako obirenga olunyanga uri fresh obango lukoze mu powder okubanga okola chi ofuna amazzi agalinga tapu ate abali ebweru munange osobola kosa sasa musidzi nobiranga okola chi nga wefunya elizi nalisomesa da ngengeri gyozi koze samu ate osobola kosa chi ya seeds oba okula nebirala binji nyo byense kusomesa buli chimu ojja kuba okisanga ko buli chimu ojja kuba okisanga yo ku YouTube channel yange ate abazibukula ensula zaabwe oba enseke munaga mfune nali kwali mu intercessor bijja kwa bikuyamba kwecho obirenga osobola kwefunira chi erize eringa tapu abagala okufuna appetite ojja kufuna omwafu nembaluka okole mu powder obirenga omunwanga ko kumachani kaongezi nawe appetite ejja kuba kola chi ejja bulungi nyo siyo ba super dear banke binsobodo kupanga bagamba mubirenga mufuna erize erisa muka mbaga lisa birungi byerere buli mwata namba kifune kirungi kyasabira kyayanira abirenga akifuna mukama katonda jja mwanukula just ogwa musobe mbaga nanyo muyongera ku subscribe nga ku YouTube channel yange munya bino musawo mase ku Facebook Instagram Snapchat ku Twitter ku Daily Motion musawo mase I love you so much, God bless you.